Muzeeyi tukooye omukazi oyo, tukyusize muntu omurara asobora kutukurembera ku dayirekita. Omukazi muyaayi n'esente za UNICEF za UNICEF taziteekayo. Ffe twatandika omulimu ogwo mu bunaku ne tukuleetera omunafu ne gujja. Jjukira Steven Lwiye eya Kawempe Dokita Okello naye tubanja emyezi 6 tatuwa ssente. Abaana baffe batudde, abaana tebasoma, abantu bapangisa ennyumba, abakazi bamuleka bannamwandu. Lwetaaga tebako kisanga naye muzadde yazaalako abaana. Lwaki abonyabonya abakazi abo abanaku? Tuzze ku palamenti nga twagala bwenkanya. Lwaki Kisaka atubonyabonya nga atugoba? Era bagenda kumya pulezidenti obulu, pulezidenti avayo ayogere. Lwaki agoba saako nga bagamba tulina kugagawalya mu saako? Lwaki tabeera na mutima gwa kizadde n'atusasula ssente emyezi 5 batugoba mu mayumba? Tulina abaana abasoma, banange babeeremu ekisa, babeeremu ekisa. Nina abaana abasoma, babagobye bali waka, balandiroodi babanja, bannange tukeera mu nfuufu. Basajja ffe bakazi, omwana wange wa siniya ffe atudde tukola tetumusaba za bwereere, twagala ssente batusasule, n'omulimu tugwetaaga, n'omulimu tugwagala, batuwe ssente zaffe, batuwe ssente, twagala ssente. Emyezi mazirahere emyezi 4 nindara ebibokisi landiroodi yasura ebintu byange wabweru nabiba byona nabitwara nga sindiho, sinina kintu kyenajja mu nyumba. Maze emyaka 18 mu KCC. Njagara pulezidenti onyambe nze yava mu paaka y'ekyambura Katunguru, sindi nawe ntandikira. Pulezidenti nyamba nga bw'oyamba barara. Kiri kintu kimu, obulwadde bwonna bwe twafuna twabujja mu City Council. Nze nali ku Nakawuka Road, bakama bange bajja basuddemu ki kasasiro, basuulamu kasasiro, baŋŋamba genda oggyemu ebisasiro biriwa. Navaamu neetakula, ndowooza mwenna mundaba omubiri gwonna, si kugamba nti kwewaana, mugulaba gwonna. Sifuna musaala, saafuna bujjanjabi. Nsaba City Council etuwe obujjanjabi, tunuulira nzenna, etuwe omusaala gwaffe mu budde, etuwe obujjanjabi n'ebikozesebwa. Tetufuna bitiiyo, tetufuna nkumbi, tetufuna nje yadde buli kimu, n'omusaala gwakukubira ndulu. Tusaba bekikwatako batunoonye buli mukozi waali, batusasule, batuwe ebikozesebwa n'obujjanjabi. Awangale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Saka atugamba nti atugoba tugende, tumubanja emyezi 4 miramba, tubanja ssente zaffe eza NSSF emyaka 3 tazituwa, kyokka atugamba tugende ate nga n'omusaala tatuwadde. Ffe ebintu baabikasuka wabweru, tusula wabweru, atusasule ssente zaffe zonna tugende nga tumuviire nga amaze tusasula ssente zaffe. Omuntu akugoba atya nga takuwadde ssente zo? Tubanja myezi 6, kati sawa zino atugoba, tugenda kulyawa, tugenda kubeera tutya? Ennyumba za kupangisa, tuli bweru. Twagala ssente zaffe alyoke atugobe bulungi. Twagala ssente zaffe eza NSSF, ez'ensako zonna twagala azituwe. Nze watandika omulimu guno twakakola myaka 14. Mu myaka 14 basala ssente zaffe, tebatuwa ssente. Mu NSSF temuli ssente, mu saving wano temuli ssente, ne ssente emyezi 5 tebatuwa ssente. Lwaki? Bisaka talina kyatuyamba, tulina abaana batugobye mu nju emyezi 4 tukute gwa 5. Taata mukama waffe waliwo wagenda mu nsiko okulwanirira ensiko, wajja kulwanirira banaku. Tutaase taata, tusula wabweru, enkuba etukubira wabweru, tolowooza nti tugenda mu nnyumba ndala, tuli mu yo yokka taata. Nje lina amandu yaringuwegi ringuwega kola kwa parliament nyo Angelina mwana we mwana bakumi. Ekindese wano njagala ssente zange, manja myezi 4, njagala ssente zange, njagala omulimu gwange, ate njagala Kisaka anvi atuviire, atusanzeewo atuviire, twagala mulala. Tubanja ssente zaffe emyezi 4 mu NSSF, tugenze eno tukebera ebitabo ne tusanga ngo emyaka 4 tateekayo ssente. Agamba tugoba tetugenda kukola, atuwe ssente zaffe, atuwe ssente zaffe tusobole tumuviire, naye nga tatuwadde ssente zaffe tetugenda kumuviira. Ssente ku Lwokubiri, naye omukazi abadde annobyeko n'omwana, nze ntambula naye, bangobye ne mu nnyumba, kati ntambula n'omwana, naye katusabe Mukama tusule ku Lwokubiri. Ndi mumativu, bagenda tusasula. Kwagala sente abaana basome. Kuba bandiroodi batugoba mu mayumba, tuli ku lubalaza. Pulezidenti Museveni, buzukulu ba bafa bafa, banange tuyambe, taata tuyambe. Tukomawo, tukomawo, tugenda kusula ku palamenti olwokubiri tatuuka akawunti sente teziriko. Tukomawo, tukoye okukolera bwerere, twagala obunkana. Tujja kusula wano, tetujja kubaawo. Twagala sente zaffe. Abaana baffe babaleka ne batugamba ne batukonkona nti abaana tebasoma, kyokka be batulidde. Tubanja emyezi 4, tebannatuwa ssente. Abantu batugoba mu nnyumba. Fe baagala tukole ki?